Kojja Bone one more time, nyongera babuuzaako, mugamba mutya? Obuwoowo obw'okwekubako weebuli, obuwoowo weebuli, bu oil perfumes, enkumbi weeziri eziyamba mu abakyala okusiimuula abaami bammwe, ate ng'era mu kutusiimuula tubasiima. Subscribe nga YouTube channel eno, sheyalingirako munno. Olunaku olwaleero ntuuse ntya nno? Abakyala, we mubanga mutusiimuuza enkumbi zino eno, temutunyiga busolo bambi. Wobanga tosiimuulanga ku mwami, weebuuze ku banno, omusajja bamusiimuula batya? Oba si kyo, nkubire essimu ombuuze, gwe omukyala, omwami bamusiimuula batya? Nsobola okukolera vidiyo enamba. Oba si kyo, weebuuze ku basenga abo. Hey, kati eriyo ababuuza ekibuuzo nti abasajja bo kibakakatako okusiimuula ku bakyala baabwe. Aa, omusajja asigala musajja, tasiimuula mukazi. Ii, tasiimuula mukazi. Ndiwo bwomu, teri agenda kumpakanya. Subscribe nga YouTube channel eno, sheyalingirako muno oba okiwulira lwaki. Naye kati gwe omusajja alina sayizi entono, omusajja ng'olina sayizi ntono, please, tebalina ke bagenda kusiimuula. Oba okitegeera, gwe bakufunire ka wipe bakuwayipinge. Oba okitegeera, akati omusajja oba n'olusolo lutono weruti, oba okitegeera? Kakati nno eriyo abamala ne lugwira ddala, kati bagenda kusiimuulako ki? Oba okitegeera? Naye omusajja ng'alina akasolo keereze bulungi nnyo weekati, eh? Ng'olina kale semudondo lyereeze bulungi, ebiriyo ebinyuma. Oba okitegeera? Omukyala akwata enkumbi eno bulungi nnyo. Bannanga, enkumbi eno mugiraba? Enkumbi zino weeziri, ate tutundira mu pair pair. Enkumbi zino tuzitundira mu pair pair. Oziraba, kumbi zaffe empange bulungi. Buno bu perfumes, bannange, bulungi nnyo, kamutwalo kamu, kamutwalo. We can do delivery yonna gyoli, tusobola okukolera delivery wekakutuukako. Then ate era tomala gakeesaaba kumalako musajja mirembe. Oba okimanyi nti ogenda kwebaka, wekubako just katini, eh, katini nokekubako wano, omusajja takuva mu kifuba. Kamutwalo, buli mu different scents ez'enjawulo. Kakati enkumbi eno ogiraba? Enkumbi eno ebeera nnene, nekangikulage. Ndi ku basajja, bagenda kubasiimuula kasolo, eh, bagenda basiimuula kasolo. Aha, enkumbi eno ogiraba? Eno enkumbi ebeera nnene nnyo. Enkumbi ebeera weeti, kibeera kitegeeza enkumbi yaffe eno si nkugire, kitegeeza tebagiteekako. Si bwe buno obutawulo bwe mutugulira wano mu tawuni ne mutusiimuuza obutawulo. Bakazi mwe, tukoyo tusiimuuza obutawulo, please, tukoyo tusiimuuza obutawulo. Tubeere serious. Eh. Kakati omusajja wobanga omaze basiimuula omusajja nga amaze kuva munda, gwe omukyala okiwulira bulungi. Naye tosiimula musajja nga olwedde tatanaba kuyingira. Oba okitegeera? Ate omusajja tomulagirawo nkumbi. Banange, nammwe abakazi abatulaga enkumbi, tugenda kwegatta, oleese enkumbi ogitadde awo, oleese amazzi ogatadde awo, oleese biki, weekejjeza. Maama, ofaaki? Mu ebimu mubitukwekeko. Bakyala baffe bambi abakozesa enkumbi, eh, enkumbi, by the way, egenderako otuzzi otubuguma. Eh, enkumbi egenderako otuzzi otubuguma. Enkumbi eno, banne, temutusiimuza enkumbi ngaenyogoga. Enkumbi enyogoga, bannange, pozi oba toyagala tuddemu mulundi gwakubiri, Naye tugenda okwegatta, ogyeyo ebyokulwanyisa byonna, ogyeyo enkumbi, ogyeyo ebaafu enene, ogyeyo kabaketi, ogyeyo fulasika, ogyeyo. Bannange, ate mutuyambe buyambi bamaama, efulasika gye twakozesa mu kisenge, banaye temugiweeramu bagenyi. Omusajja mba mpulira nga nswala, mba mpulira nga ogenda kunaabawo engalo okwate ku fulasiki. Munne, bannange, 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 omukwano guno. Ho, ho, ho. So kakati enkumbi eno, mumpuliriza bulungi, mpuliriza bulungi ku nkumbi eno. Enkumbi eno, akasolo kano okalaba? Obanga omaliriza bulungi, Totuukira waggulu. Bannange, omutwe guno guba gwakooye dda. Jjukira, bannange, omutwe gwaffe kati ffe abakomole, Omutwe guno ogulaba gukoowa, my friend. Guno omutwe gwe guyingira guvayo, gwe guyingira guvayo, gwe guyingira guvayo, gwe guwulira obuwomi, gwe guvayo. Kitegera manyi omutwe guyingira guvaayo, omutwe guyingira guvaayo. Kati omutwe guno eno gubeera sensitive nnyo, nagwo gubeera gukooye. Oba okitegeera? Kati ate togutuukirako wooti. Banange, eriyo abakyala abatuukira ku mutwe gwaffe ogwakasolo, nowulira nowekangamu ne wooti. Enkumbi eno tebagibeetikayo bati, tobatikayo wooti nkumbi. Akasolo kano kaba keereze bulungi, Newe kaba kale nga kagudde, totuukira ku mutwe. Abaali baleze ku baby, abaali baleze ku baby, we baba nga batusiimuula akasolo, olaba nga wozinga akatawulo bulungi nnyo. Kano akatawulo katugeze kava mu mazzi. Nze abagamba, nze ndi musajja. Bannanga, obulumi bwe mututeekako oba force gye mututeekako nga mutusiimuula obusolo eba nnene. Force eba nnene, my brother. Oli abanga anyiga, oli abanga akamula ekizimba. Nanyiga, nanyiga waati. Onyiga ki? Onyiga ki gwe? Akasolo kaffe kali sensitive, fula sensitive, my brother. Akasolo kali sensitive, kakwata empola, kwata mpola akasolo ako, tomala kagiba nange. Naye abaana mukakwata bubi. Kakati mbadde mbalaga wali okutteko baby, Abaali bakutteko baby, weemutwe mulina okutusiimuula obusolo. Bwobanga wali olezeeko baby, kitegeeza omanyi okusiimuula akasolo, just tomanyi nti bakikola batya. Oba okitegeera? Totuukira ku mutwe waggulu. Kati tutuuse, tuvudde mu byomuzannyo. Totuukira ku mutwe waggulu. Otuukidde ku mutwe waggulu, okamula, okamula, okamula. Ki kyewataddeyo? Kibyewataddeyo oba byobadde onywa? Otuuse ku mutwe gwange, oli ku mutwe gwakasolo, oliwo oti gweriyo omukazi. Oba babikozesa fujjo oba babeera batemu. Naye mwe bakazi mu abatuukira ku mutwe gw'akasolo, mulabika mubeera batemu. Ngenda balagirya, eriyo omukazi akwata akasolo n'agira bwati, nanyigamu, nanyigamu, n'alumamu ne ku mannyo, n'agiramu. Omugamba, "Nnyabo, kiki ky'oliko?" "Ah, kaŋŋende mu kinaabiro naabe." Maama nnyabo, ohoho! Kakati obanga wali okutte ku baby, Baby bamukwata bati, Okiwulira? Obanga osiimuula omusajja, kwajukira tubeera tuwebase. Kati katugeze neebase mutakawuuno, eh? Baby bamukwata ne bamugira bati. Oba okitegeera? Banyiga kutandikira eno wansi eno. Olaba eno wansi eno banyiga kutali, ate banyiga we bawumbawumbako okwo. Wobanga osiimula omusajja, osiimula wowumbawumbako okwo. Oba okitegeera? Bannange, nebaza abakyala abambi abatusiimula, mwebale kufaayo. Kati eno ku mutwe ojja obikabikayo mpola mpola. Oba okitegeera? Kati eno byozza owumbirira, nojja nga katono katono n'otuzza otubuguma. Oba okitegeera? Ate banaye wemutuuka ku nsigo, ensigo nazo muzisiimuula bubi bamaama. Ensigo ezo tebazinyigirako ddala ensigo, ate ensigo yombi. Oh, maama, njogedde nako nempulira nga hey, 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 hey. Eh. Abakyala bambi, mubanga mutusiimula ku nsigo wama. Kakati katumalirize wano eno, ngenda kujja ku nsigo. Manyi nti munaaye, by the way, subscribe nga YouTube channel eno, sharing. Ebyokuyiga bikyali bingi. Bino ebintu bibanga ebyokusaaga, naye biri serious. Ensigo muzinyiga bubi, temumanyi kusiimuula kasolo. Semudondoli oba omusiimuula, bakwata kuva eno wansi. Olaba eno wansi ngaawumbirira ka baby eno wansi eno wooti eno nosiimulawo. Kati nojja wano n'obikawo mpola mpola. Ate era woobikawo tonyigaawo nnyo, kisinziira ku kasolo kamukale ku mutaka wa muno, ku semudondoli wa muno ali atya. Tonyigaawo nnyo. In fact tonyigaawo, naye olekayo kaspace akagulumidde. Kino kyembagamba nfe abasajja kyetwagala. Nze njogeredde abasajja bonna, temunyiga mutwe guno kuba gulina okuddamu guyingire. Mugunyiga nnyo, mutunyiga obusolo. Kati omutwe guno eno olekayo kaspace waggulu eno wooti. Kati nonyiga muno mpola, onyigayo katono mpola wooti. Tusiimuula, omala omala bulungi nnyo okusiimuula akasolo kaffe bulungi nnyo. Katawulaako n'okazza mutuzzi otubuguma. Tokozesa amazzi gookya, my friend. Mpuliriza, va ku mazzi aganyogoga, ate tokozesa amazzi gababula nnyo. Oyakumbabula busolo okubumalawo bumazi. Olowooza nkomye ku ggwe? Gwe nnyabo, olowooza nkomye ku ggwe? Oyakumbabula busolo bumalawo. Tuleetako muzannyo, fetuli basajja. Kakati munnange, Womala bulungi nyolo, tuli ku mbalakaso. Embalakaso zino eno era funa otuzi otubuguma, simula ngaoyise eno mu mpataanya, oba empataanya nzibalagirewa? Bannaye, Mukama Katonda, simanyi. Kale katugeze byebino ebide, ebide bino eno. Mutaka wuuno maze okumusiimuula, oba okitegeera? Kati yite eno mu mpataanya eno wooti eno, okitegeera? Yite eno mu mpataanya nga wosiimulayo. Kati bino ebide ofuna otuzzi otubuguma, N'obibakira wamu, kitegeera? Ezo ensigo zibakira wamu n'oziwumbako wooti. Tonyweza nsigo. Nsaya kunkwatira ku nsigo. Olaba ensigo ezo, ziba zirebeetawo eziti, naye tozinyweza. Okwata akatawulo n'otuzi otubuguma n'osimulako mpola mpola. Kati okwata otuzi otubuguma otwo, jjukira ezo ze zikola amasanyalaze. Ensigo z'omusajja ze zikola amasanyalaze. Kati woziweweesa obusungu, woziweweesa obusungu, ziba tezigenda kuta masanyalaze. Ezo ensigo zaffe zaagala emirembe n'okusinga ekintu ekirala mu bulamu bwonna. Nze kambabuulire, nzogerako nessanyu kuba ezange zinyirira. Buganda wange ana banaye, musajja leero mpanya ensigo. Kankubuulire, teri kintu kikyasinza kuba na mirembe nga nsigo ezo zezikola amasanyalaze g'omusajja okwegatta. Naye ensigo ezo omukazi wazisiimuuza obubi n'enkumbi, oba okitegeera? Alalalala, ezo ensigo oyinza obutaddamu kuyima. Ate ezo ensigo ziyinza okutwala obusungu ku bwongo. Oyo omukazi newaba abadde mulungi ng'akuwa buli kimu, n'omukyawa obulamu bwo bwonna. Nze nkubuulira amazima, va ku kintu kiyitibwa nsigo. Ensigo ogimanyi? Good, did you know ensigo, seeds, seeds nze balls? Hey, balls nzibu, tebazizanyirako, my friend. Kakati balls ezo wobanga ozisiimuulako, tozinyiga, my friend. Gwe mukazi gwe bweyagala bakukyawa, enyiga ku nsigo. Newoba mulungi otya, nga omukazi akugulidde, ngaomusajja akugulidde Benz, gwenyiga ensigo, akubila bagenda kukyawa. Va ku nsigo ezo. Ensigo ziweereza signal nti oyo omukazi mubi. So wekityo wekiri, ensigo ezo zikwate bulungi nnyo. Ompulira? Kwata ensigo ezo, akatawulo kano eno kakonyeko katono, okiwulira? Ziwumbire muli eri mpola, wumbawumba. Omanyi nga oluwombo lw'ebinyeebwa, oluwombo lw'ebinyeebwa tebamala galukwatirira kwatirira, oba olw'enkoko. Kwata ensigo ezo, ziwumbire muli wooti munda muki, mu nkumbi yaffe. Ensigo ziwumbire ku semanengene mwene enkumbi yaffe. Ojja kulaba nga omusajja omusiimudde bulungi, nga naye amatidde ensiimuulayo. So ensiimuulayo gwe omwami, ogwo omukyala yejja okuweesa ebirabo gundi. Naye mu abakazi betumala okwegatta nammwe ne mudda wali eri ne mutugamba, "Genda mukinabiro nonaabeko," n'abamu abakazi ne bateefiira nayo. Can you imagine? N'abamu abakazi ne bateefiirayo. Ah. Nomala okwebaka ku muwala, omukazi n'ateefiirayo ng'asiisuddeyo gwa naggamba. Ntwala omukisa guno bagamba, bakyala mmwe, enkumbi zino weeziri. Kyoba totegedde, enamba zange weziri mu bayaawo. Ojja bone ttiimu yonna ebeerawo okubanga nti tukuweereza, okubanga nti kutuusaako obwetaavu bw'oba mu kisenge byonna byonna. Bannange, ebintu wano weebiri bingi, jangu tukujanjabe. Maanyi ga kisajja simanyi, nze ndi mukyala, sirina mazzi, njagala kuwunya bulungi, kojja skin yange efaanana bubi. Eddagala lyonna erisinga, kuba essimu weebuuze, tugenda kuwa eddagala, ogenda kutererera ddala bulungi nnyo. So tuladdemu omulundi oguddako. Kojja Bone, one more time nyongera okubabuuzaako, ate ngaera nenyongera okubasiibula nti mubeere bulungi, mweraba. Subscribe nga YouTube channel eno, sheyalingirako munno. Ebipya ebirala bingi nkyabaweereza. Bannange, eddagala wano lingi, buli ddagala ngenda kujja ndyogerako n'omulimu gwalyo. Mbeere bulungi, mweraba.